Yes, ogambo tia, omulabi wa The Final Channel, no mwereza wa The Final Channel, kansure ulichimu chitambula marida di sana sana, mpozi nze ni familia yange, tusinzide wanamu Los Angeles, California, okubanga tuwa wanamu USA, okubanga tubuza kumu nabalabi ba The Final Channel. It is The Final Channel, zanera alongside SPV Graphics. Farida nakazibwe, olunako uradio ya bade bafideye. Era ajikuziza mungeri yenye nja ulo. Yajikusiza nga agenda okulaba omwana ono Lukia Kajansi. Omwana ono wobogeze ko ku YouTube ya Friday nakazibwe nabagamba Friday akola YouTube mugende yo subscribing mulabe ne kuzi stories ze alinache bayita cerebral palsy bwe bulwadde obuleeta omuntu okubeera abanga ananagiro bakankana ebintu tabyogera bulungi kibeera ndoza kizibu kya kubwongo omutwe gubate kukwataganya si mutwe muscles ezikuyamba okubalansinga nga omuntu nokuogera obofunye mukobozi bwe bulwaddo mwana ono bwalina kati jo faida nakazibwe ngaweze emyaka ejo bukuru oba ejo buto asatu mukaga emyaka asatu mukaga sewa no farido woli de kusye kukuru eziwera asatu mukaga atengo chanyirira kwa asatu mukaga awovira yo nogamba age is just a number. Kuba waliwo bangi nnyo ab'emyaka 16 b'osinga okunyirira ne 18 kati bw'oba olina emyaka 36 ng'onyiriranga Faida Nakazibwe mutuufu ekintu oba okyakijogera ddala paka ng'eyo olaba zali ali mwana naye era anyirira ate n'okusinga Faida Nakazibwe simu zali ayina emyaka 4 naye seba anyirira okusinga obuwala obw'emyaka 26 ekyo kibayita sente weekuba egonza. Kati Faida Nakazibwe ono yagenze bafide yajikuziza n'oyo omwana nga agenze yokumuyambako mu byetaago bye. Yagenze n'omuyimbi Spice Diana ono yaleetanga babawunsa bakanyama nga mugamba waki akola bwatyo waki aleeta bakanyama lwaki akola biki yeeraga bwerazi yabaddeyo n'ayamba kino no kirungi era Spice Diana ano zamumujjukira ssenyiga omugambo yali yakatandika. Ye yasoko okutwala lole ya matoke. Ye yatwala lole ya matoke. Na yene bajimugobya. Lole ya matoke bajimugobya. Kuba buli omuyali atwala kawunga muchere. Ko Spice Diana nedda. Abantu bagenda fira kawunga. Bayina okulyako balanced diet. Na atwala lole ya matoke. Watuka wali bamukulisiza bwe bale kuleta mmere banayo koze bulungi nyo ererefu so ya matokao. Nagamba eno nonjiresi njiwe ba DJ ha bago ba Spice Diana nagamba kati fitugabira mu bitundu tumanyi DJ gundi jabira jitwale ojibagabire buli DJ muwe twala nese abantu abo nabo batu jioga sebo mujioga so bago ba ebintu awo ndi olete ekintu nogamba jino mukigabira abagundi noza mujukira DJ ne mulode asibwako buli yarata ye mere nateka muru gezi ndi njirete de gundi nga bakugamba kale jitwalo jigabe woleta anoteka wano fetu manyo tunajigaba abantu ne bavayo tetufuna mere tetukolachi bode bavayo kama tuchajikebera ne bajigaba ndoza ne gwawo kubanze safuna mere yange yavalna bopua sejifuna ninga ati wesanga nali njetaga naye sajifuna kati ngamba akachiko kano kokachaliyo oba kubata tuchalaba yo muntu yenna agenda yo kutona kaine ngiri je kava oba ngamba prime minister bakoza abamu ku prime minister barwaddemu katugenda kugalawo kumba akachiko katemolwo akachiko kaone katema gwena ajukira akachiko kano akaliwo okulwanyisa senyigono mukambire kavao choka senyigawo yalita nata yo muntu nomu nekatwa ne Uganda senyigono yakata abantu 10 imirambo 10 jigudde 13 bafu choka twaite tunafirwa yo muntu nomu twali muloko down naye kati tunada muloko down na eche manyi esawa yo nachija muzeyi yayogedde mwao n'obusungu nagamba talabanga bana Uganda banafuyenga kati ekitegeeza azza loko down mu wiki ejja tujja kubeera mu loko down yeyo kye bayita prediction wiki ejja ngewedde president wanajja okwogera ku senyiga omukambwe
agenda kuzao loko down. Echimu kubisendo soko kufawo. Ye. Public transport. Public transport bagamba bataksi. Bale medwa ogobele la mateka. Cho chitufu. Chitufu. Naba boda. Nti. Taksi rulinga woji ingidamu. Uliomaba ne maski. Sanitizer. Bichi bichi. Nonaba muno obelao. Neka di taksi ojitu nulamunga muli mujamu. Katonda ya nyamba siri nya taksi. Ojitu nulamunga muli mujamu hao. Ukitu nulama taksi. Haba ntusebo. Ngetiba ina masiki nembo zivanyumia. Nengamba. Ate. Okufaye kutandikide. Oburade weyonge demu zi radio, muzi TV. Faba media wano nyama uli. Batu gambye teka. Teka bagenda tukebeda. Esawa yonawa tusonse kaka waji yako mumiro. Bakujeyo. Akantu man senga babikebera nga sirimu musayi na ebintu byokusonseka kana akantu munyindo karabika olaba nyindo okwata mu mukwasi na ikati bakuba mwaka nduka mita namba ne kakugweri ku buongo ne bantu nyola ebati ne bajjayo ne bagamba katukebere katukebere tulabe katonda wandi tuyambi ekirwadde kino stage katukwekiri stage 3 wa stage 4 stage 3 mudagala banai nze esawa yonna abamanyi seba kangate zinawera sawa mosamu mbera kwa ligezira CNN nindirira breaking news inti tufunye dagala Russia yavayo negambe dagala lira bise ne bali jevuna China negamba lira bise ne bali jevuna kati tumanyi tetumanyi edagala ababadde bawona ababadde bawona batya ee kuba engeri jebu kuata mtu wajitegira. Na ye mpona jetuta naba kutegira. Yetutu siza mvisa antifiki kampe ini. Kata tetu damuloko dauni. Nefarida nakaziwe. Omutimo omulungi gwe yala zene Spice Diana gwebo. Onakuruwa leno Kenzo. Akere deyeyo. Akere deyo. Yewomana mwalono. Lukia. Eka jansi. Abenga asobola okufuna kubuyambi mpola mpola. Final channel nafe tugenda tandika. Ekintu ekyo ekyokunoonya abantu abeetaaga obuyambi. Nabagamba kamera yajja. Kamera yo yajja. Naye tukyagisoma. Nze sikiririza mukola bintu biri substandard. Kamera tukyagisoma naye si byangu. Okwata ekifaananyi n'ofulumya ng'oli wa yero. N'okwata kino n'ofuluma ng'oli wa bulaaka tolabika. Oba nkwata mpola. Osobola okumbuulira kye nnyinza okukola okukwata kamera. Kubanda bika nkwata mpola. Naye nga essaawa yonna. Tujja kuba tukola ezo future stories ezo. Ezigenda ko mukuyamba abantu abenjawulo okubeera nga tusobola okulaba ng'ekintu kino tukisindika mu ngeri ey'enjawulo. Faida nakazibwe yaddukiridde mwana mwalo oyo era bwatyo ya celebrate nze birthday. Kino kitegeeza ki? Omukyala kale kaneme kulumba mukyala oyo kamuleko olwaleero. Ne waliwo abayimbi basita abakoze birthday z'enjawulo nga balaga keke bitaano bazina amazina bakola bichi obulamu bulungi naye teriyo kintu kunsi kisanyusanga kuyamba ku muntu esanyu lyofu nango osala keke ayambye omuntu omwavo bakunagamba bafideno bafideno nguzeyo ko kukagoye nenga wo omuntu kayamba nyo okusinga gwo kulya keke kuogenda kulya keke yo kale okole pate yo omalogende mutoyi oba no rubuto lukulumi rokuwa walide nyo. Na yo muntu wakola birthday. Nga alaga. Aina impact yako zo kuchuso ula mbo muntu. Hei. Uwela ku esanyu elienja ulo. Muntu oya baa kusabida. Uwe muwade ngoru goye ngoru. Uwe ngato bachi. Uwela buliruwa duambalo ufuno mkisa. Kamba muntu ono yampa esati eno. Yampe mpale eno. Yampe ngate eno. Buliruwe nja ambala. Kansawe katonda mpe sente. Wende wenja galo kuza birthday zangi. Bafide nga ngamba kati keki na ndiko zoe ya mitualo 15 enkoko wichi je mitualo 3 za nero akoze yo bafide ya mitualo 3 niende bugenzi mo wino nguleye ngoye za mitualo 3 nzitwale nziwa abantu ngambe bino binandi badendi ya mukeki nga ngendo okutandikira bafide yange yo mwaka guno yagwa na yo mwaka ogujja katonda abanyambye nokole ekintu wechitu nzirukirireko omuntu ali mu mbeera embi mbaweyo ko kusati mbaweyo ko kungoye musobola namu okunyambako ku final channel birthday yange ebeerayo mu June musobola okunyambako ne ngambo omwezi guno bannaye tugenda kola birthday tugenda yamba abantu gundi
chemanyi by that time tujja kuba tuwezeza fan base nunji enene esobola okweyamba nga tetumenyese tiwe ngamba banaye buli mitwalo 10 ajili ku final channel buli omu waleta yo kale 12 tukole kino tuyamba abantu gundi ze nawa 3 tutandike tusobola kuweza akakadene tuyamba abantu ngaba benjawulo chovola bamba 7 nti mu subscribing mu sharing mu commenting nti no wetubera in numbers tuwe sacrificing ako katono yet we do a very big impact in helping people. That is the power of numbers. Ino sabu jomwe buza. Umusa jono, hatu gamba tumugambe tuwele mitualo kumi. It is for good cause. The numbers you have, you spend or you sacrifice little and help big because of the numbers. Sija kudano ngambe, boli hali kufaino chana ampereze ya kakade. Of course, fenati tukaina. Tituwe sobola. Na hate kufaino chano obola wako no commenting ane ngambe. Wana ye nambe no, ye ya mobile money, tusobola kuhisa ake nkumi bilibili. Mubutufu si sobola kubaa nkumi bilibili. Kumi bilibili, tukenda kuyamba abantu gundi. Because of the numbers, tusobola kukola o sente, ezitegeere kekanga wogendo kuyamba obo yambi. Ye wachi mbasaba nyoko ze mitwale kumi, chane berenge, revisible, recognized, it is a company, nienge sobola no kuyamba. So Farida Nakazibwe, omutima ogogo yakoze nange njagalo guiga, ngokope, Wobe nanga yu munsi nolabo, omuntu akoze ekintu ekyenjawulo kyegombe. Spice Diana, na ya yamba nya abantu ila ndoza yu. Muku bayimbi ya bacha sizo kuyamba. Ila ne wano ya ze. Kana kambata na ya yambi. Na yu luvanyumaru okufu mwenyo. Luvanyumaru okufu mwenyo. Okula ganti omusajja oyo alina sente mpitirifu na yeta yambo okuja kubuli la abantu. The peace for all for peace. Na ya ya genze yu na yamba. Kana kambata weba linyo. Iyo story ndoza yu wo esawenu. Kufarida nakazi yu. Olowoza wano nsukawo sisukawo kankweka video kan yes ogambo tia omulabi wa the final channel no mwereza wa the final channel kansubire buli kimu kitambula marida di sana sana mpozi nze ne family yange tusinzide wano mu Los Angeles California okubanga tuwa wano mu USA okubanga tubuza ko mu nabalabi ba the final channel ngamba bugambi nti omukulu wa the final channel chokola kya manyi nyo yangira okubanga owereza abantu mpozi ranja kongera okubanga bategeza nti yes program ya tusemu ya 93.7 MBFM radio olunaku olwaleero kigenda kuba kitokota nja kuba ntatika sawa nya ezawano USA zekiro atempo ze Uganda zijja kuba sawa 2 luba lwa mukaga 2 ezokumacha ngamba bugambi oba tugamba nti we love you gowe na aina ka video ngo yagalo kaweleza ku final channel nkateke yo kabere mu da final channel family nkusaba okampereze njakate kayo ogenda bugenzi ku Facebook nono nyada final channel edispelled da ekigambo final mu luzungu ne channel 256 nono nyake nambe ya Airtel oba wa read 0705880 ebiriz nono wali ku Facebook okansindikire ngo kakoze bulungi temuli mu sound temuli mu bichi temuli mu ndongo yes ti sound eri nacho ndowoza yes olo kukirizibwa naye kasatero tabalu yimba oba chintu echidi awe chenja awe chinzo kunde televizi ubya copyright. Muka mpereza, nembanga nkateka yo. It is the final channel, Zanayansan SPV Graphics, I'm out.